ku Ugandan lifestyle nga bulijjo mujeba leko je mukwasaganya kansu bire muri bulunji nyo obulamu bugamba ki Rose Constructions kuzira musanvu nana mnana kinana munya safu mu jenna mutana wa plots tukwataganya ku Facebook no je ntogeraganya mu ensonga zebyettaka mujeto binyumye mulabe chokola katugende ku kurema na makula Rema na makula asobodde okubanga awandikira Mwami Hamza Dr. Ebaluwa onakulwa lero emwebaza olokuba kuuma n'obbalabirira enono olunakulwa batata olusoose Rema lwakuziza nga alina omusajja omupya that is Dr. Hamza amwebaziza nnyo olw'okubaagala bombi amuwandikidde bwana namuga mutuufu nga ze Rema na makula n'abaana tukweyanza nnyo olw'okutwagala n'otufuula famire n'otusembeza Rema agambye nti mutuufu kizibu nnyo okwagala omukyala azaddeko n'abasajja batono nnyo abaagala abakyala abazaddeko ne babaagala mu bulambulira n'agamba naye yeebaza Mwami Hamza Doctor olw'okubaagala n'abakkirizaamu n'abawa obulamu obulungi n'akkiriza okuzaala omwana we Amal n'amutwala nga ddadi jjukira bano enkolagana we eri y'amaanyi nnyo n'agamba mutuufu omuntu azaddeko okumwagala it takes a challenge nakkiriza mutuufu yazaalako naye omusajja abaagadde amwaga ayagala omwana nga ayagala omwana we era posti gyatadde ku Facebook ye ebadde eraga nti tata Hamza nga azanya n'abaana omupiira mu luggya bazanya bwe babuukabuuka bwe bakola kino bwe bakola kyenga kiraga nti living happy life bukyanga baagalana tetulyanga obuvuvu nobunabuna oli wakati wa Dr. Hamza ne Rema ku nsonga z'abaana and indeed so you can believe me and you can believe nti Mwami Hamza asobodde okukwata obulungi muwala wa Rema nga akwata omwana we nga amulabidde bulungi nnyo n'abeera taata obuvunaanyizibwa eri muwala wa Rema so ekyo kisiza okusanyusa Rema era n'agamba mutuufu ondaze nti oli musajja onjagadde n'abaana bange n'omwana wange omwana wange omulaza omukontajula so byebyo era singa byali bizibuzibu era mwandibyolidde naye Dr. Hamza yamanya ekyokkola ekituufu n'abeera omusajja obuvunaanyizibwa n'ayagala Rema n'omwana era Rema bw'atyo message n'agimuweereza nti mutuufu olitaata nnyo olitata waddala kubanga otulaza omukwano nze n'omwana mwe mbadde sisuubira thank you so much yo kwebazaako babaza webaza namuga mutuufu nkoledde omulimu ogwamanya okumanya omusajja yagadde nnyo Amal Rema nebeera n'okwerabira nti Amal ndatawoomulala okitegeera byebyo